Uganda, Byogere. Wana no wenzi jide wano nga abantu batayisa okwogera ebiwanvu wanvu nga bagamba Rema yeefudde ki. Rema atandise otteekawo embeera abantu gye batasobole kumalako nayo in case ng'oyagala goberera. Omanyi abayimbi abo balinga mmira ey'abantu alabirako omuntu n'agala abayimbi beeyisa bwe batyo bekino kiri bwe kiti. So wakati mu kuzaala yakoze ekyafaayo n'akolayo welcome home party. Ey'omwana. Kati abantu nga bagamba nti ono nno naye alutandise. Olwaki? Olw'okutijja? Ssebo. Omanyi abantu abamu balogo. Buli omu alina ensanyuka ye. Waliwo omukwano gwange eyansanga n'ambuukira nangwa mu kifuba. Omulala n'ansanga n'akaaba n'aga yeekolera okyaliyo. Omulala n'akulaba n'akuba enduulu zonna nki? Omulala n'akulaba n'atunula era ng'atakulabye. Zonna nsanyuka. Kaakati Rema bwe kiba nga bw'atyo bwe yayaniriza omwana we maka ge ne bbaawe. Naawe zaala, naawe oyanirize, naawe kola obwakabaka bwa Rema ewakaawo. Bw'oba owulira nga byakola bikunyiiza tomugoberera. Kubanga okugoberera Rema siteeka ng'okugoberera ebyobufuzi mu Uganda. Nze Museveni simwagala naye bw'anaaba anaayogera mpuliriza ŋŋambe kati kyogedde ki ansonyiwe ngezezza bugeza. Ayogedde ki? Wow. Okitegeera? Mpuliriza kubanga ate mu byayogera mwe nnina okugamba abantu naye twavunda. Kakati ate okugoberera Rema si tteeka. Nti oyina okugoberera Rema oyagala tokola ki? Toyagala. Kakati gw'awulira nga Rema byakola tobyagala tomugoberera. Ekirala mutuggyeeko entondo. Ate n'ekirala waliwo ebintu bye tukola nga tuli baavu naye nga naye bw'ofuna ku ssente ogamba duli nayambalanga bero bottomu nga ŋŋamba yeesinga naye ekyamazima olwo okyusizza olaba abantu b'otambuliramu nga bali birala ate naawe oli mulala. Ensonga lwaki ojja nakwesanga ng'eriyo abasajja abava ne bakakyala baavu ne batuuka mu bugagga ne babakyawa. Omanyi lwaki? Omukyala alemeddwa okumanyira embeera nti twagaggawala. Oyina okwekubaka make up, oyina okuleega ku bbeere, oyina okwekubakawo okuba ssente zikola ki? Oyina okuteekawo embeera ensikiriza. Naye gwe bw'ojja eri emize egyo egy'omu bwavu ogireeta eno mu bugagga, omusajja essaawa yonna akola ki? Yeekyanga. Kakati nammwe ebyo bye mukola Rema muyinza okuba embeera ebayitamu nga nange bwe mpitamu. Naye bwe mulizifuna mujja kumanya oba osanga ye yali omutuufu. Kale kadujje. Uganda, Byogere. Okay, mukutu gwa Uganda Byogere yana gye sinzira okubate ngo tulaba webanye balide ddala kubiriza subscribinga okusharinga okomentinga sako n'okubonyesa omukutu gwa Uganda Byogere. Tulina yekolera is musajja mu akola analysis ku nsonga era tukwata social, political, economical byonna tugezaako kukwata tukwata mu ngeri emobe endala. Tugenda beerangako naye wano ku mukutu gwa Uganda Byogere. Tujjafunangayo kakadde tubeerengako naye. Abeera bize era si mwangu wakufuna naye tujja kwenoonyanga mu buli mbeera. Tujja mugattako asobola okubate nga ajjanga. Wabangawo ensonga gye twetaaga okubate nga eba ogitegedde era oba ogirabyeko. Naye waliwo ky'oyagala omuntu n'agamba nti ono waba akyogedde bw'ati ne bw'ati ono nga bakyogedde bwe bati nenkubaganyamu nze mba nfuna ango mwe nkola ki mwe ntambulira. So kye kibaleeta siga nti bagezi nnyo siga nti bagagga nnyo naye nedda omuwa omukisa n'omanya nti ono yansinze aba yansinze. Ensonga lwaki olaba nze ntudde wano ne mwanjulira ensonga nange ne mpuliriza ne mmanya ky'agenda okubate ng'akola ki ng'awa eri ensi naye yeekolera obulamu obuyitamu otya mu kaseera kano abantu abaagala okwogerako naawe through nga baagala okubuuzaako ebibuuzo ng'ebyo abantu bange nze mbawa omwagaanya ne mbagamba nti amu naye oba olina kyoyagala okubuuza nti buloba bantandise sokompe ku namba y'omusajja we sokompe ku namba y'omusajja we kati neewalira mangu awo nga twakatandika oba olina ennamba ey'abantu b'osobola okubate ng'obawa nga bawogera okubuuzaako oba okubuuza ebirala ogibawa. Nze nineesalako bwe nti nesigaza ogwange ogw'omukazi bwe oli gwendi mu kusondera n'otagigaba. Ennamba yange eri 0701 7488
0728 0708 0788 abiri munana naye nyumirwa nnyo ne tu communicating ira ku WhatsApp ebisere bisinge simu yange njijjako kati kakada atesagala kintu kunsi ngabambi muntu kunkubira ne simu kwata awuliranga mweuliriddeko soba akutera message ku gundi amanya toliko boda nojibikula yeah so yeyo so normally tukosenyo WhatsApp okiriza enamba ujiweyo kuluno yes of course okay. Hey, bano baganda bank. Hey. Era atali muganda ange bwanaji kuba konga ntisa tisira nsomumbanyi. Anyway. Ya teru takome kayira yaine simu ngabamu kuba amasasi nga Museveni amuta. Ah, kigambo kyokwesa kinene nnyo. Obade solo koma wali eri. Kale, lutakome kayira yaine simu. Okay. Hey, tebatutira ku simu. Baso okufuna wonnaye bakwaga. Hey. Katonda yakuma. Katonda yakuma. Anyway, omanye omanye omutugera le tuba wano obwaganya ne mwogera ne mumalirizanga mugudde mu bufu obuzibu ddala obw'okuva mucyo tuba tutunulira leero mu kaseera kano nga tuli wano tulaba musajja Bigirwa Moses Bigirwa nasooka nekolako ku story nga mukyala we bali bamuwadde ennyumba yebbunga n'atwalayo oko mukyala wa Bigirwa yagenda mweni aleemu era n'angamba nti yayogera ne Museveni direct bogera bulungi nnyo naye ng'ate mukyala waani Bigirwa Bigirwa wa Nup'u ono gwe bayawukana naye era n'atulaga nti Bigirwa tasobola kumukola ki talina kyasobola mugamba mugagga nnyo kati yetuddamu ne twesanga ne Bigirwa n'omukazi oyo kufida nga betute kufida endaggulu ng'era ensonga zezimu naye ng'omukazi ayingeri gyali proud okubeera nga alimu eni aleemu mu butuufu oba tolinaamu kasente yeekolera kikuleetera okugamba omukazi olaba ayogera n'omuntu ono nairekiti lwakinze takola ki tantwala kati ofunamu nkologa nti olwedde ye nga ye Bigirwa yali ayinako price tag mubeera eyo okubeera mu Nup'u ne muki ate omukazi abragginga amuwadde ennyumba ebbunga y'amaanyi afuga aliya ayogera n'omukulu so ng'olabye ddala nga ekiyinza okuddamu okubeera aho Bigirwa agamba bugaminange entwala tudamu okulaba saga ya Bigirwa eyokwawukana yenene wedde nga batulaga nti nga balaga akatami nti emmotoka ya Bigirwa ebadde ekyami waani ewa Deputy Speaker Anita Monge naye nalaba akatambi awo Bigirwa bamulaba mnaba nga bamukwata ku makya misana nga yambadde esaati ya white bamuteeka mu mmotoka dabo kabini akatami ke nalaba ak'emmotoka eya Bigirwa gye mmanyi maka tu kaakiro teyalwawo yajja nebanga nga wonaga nti mpetiddeko nga wempetidde wali n'owetako bwoti nomala nodda salaako muntu ng'afuluma wamulabako obazira laba kampi omanyi muganda nkakalaamu okumanya abantu baakuwa NRM n'obukulembeze bwayo bubi ate omuntu bwagamba nti kati ndi ku opposition nga tagyerimbiseemu abawo opposition musajja n'asalawo n'amaka ge ne gasasika mama abaana be ne baawula lwa nsonga ya Museveni ya bufuzi nsonga ya Museveni kuba neno mu Nup'u era bya bufuzi okay naye yagenda ewa Museveni ne bakola ki ne baawula secondly omuntu sigamba nti Bigirwa ali innocent but njogera okusinziira nga bwe ndaba ebintu simanyi oba yalidde oba teyakoze ekyo yalidde naye njogera okusinziira nga bwe ndaba ebintu Bigirwa musiru nnyo okuvuga emmotoka erika ebipande bya Bobi Wine agende ewanita mongi tajagala nnyo emmotoka ye wali ya omuntu ayagala nnyo emmotoka asobola okuba kati nga bw'olaba oyo gayi wange ali ku kamera mukwano gwo ali ku kamera ayambala enkofiira ngera mwamumanyirira ku nkofiira nga lwana akola ekikolobero aina okujjako brand eyo n'agiwummuza wansi n'akola effujjo lye kakati toyinza kgenda na mmotoka eri branded ewa Museveni oba ewa omuntu wa Museveni ng'eriko ebipande byani bya Bobi Wine secondly akatambi ako nga bwe basazeewo nti balina akatambi nga kati sekendi zintono bujulizi nga butono kyentegeeza tewaliwo obusobozi kubanga ono bamuleese gye bamukwatidde ne bamuleeta mu kifo ekyo kyennyini ne balikoodinga
bamuterekeye kirecho paka kumachende ne bamuleta mu kifecho ne ba recording zo kusinzira nga bwembiraba Uganda, BYOGERE!